eggwanga bwe liba lyavu nga n'abantu bagamba obwavu bututta gobeera otanga omuntu mu babiri basatu mwate mulina enjawulo nombeera mu ggwanga eryavu nga mwe muli bagagga wenjagadde tutandikirawo ssebo. Sijja kwogerera balala naye nze kanneeyogerere nga Amisi Kiggundu musajja enzaalo eya wano. Ekyo ekibuuzo ky'ombuuzizza kya nnaku nnyo okuba ng'olaba Katonda ayina waakusitudde naye ng'olaba banno b'owangaaliramu abasinga embeera teyeeyagaza. Era ffe tuba tutambula ma airport yonna gye tuyita, we are not judged by our financial status or our bank accounts. Tebatujajinga lwa sente ze tuyina, batujajinga lwa passport gye tuholdinga. Bagamba abo bannayuganda bali bwe bati neki. Kati buli ggwanga lyo liba eryavu gw'okubanga olina sente, it doesn't make justified sense. Kisaabululwa. Kyova olaba navaayo niŋŋamba nti kampandiika akatabo wano wammanga bannayuganda bannange mbawe endowooza nti kiki ekyo kyenkoze kyensuubira nabo kye basobola okukola okulaba nga beesitula. Nekyamukisa mubi nti bannayuganda bannaffe abasinga bali negative, abasinga tebaagaliza ate bali unproductive. Uganda ggwanga ddungi nnyo nti Katonda yatuwa embeera ey'obudde nga nnungi nga mugiraba. We have good climate, fertile soils and a young energetic population. Abantu bannayuganda abasinga bato, ettaka lyaffe eggimu ate enkuba etonnya. Kati eggwanga nga Uganda we liba lyakulaakulana mu butuufu, nze ŋŋamba twalizeeyo ku musingi gwe tuyita ogw'obulimi. Era nze kyova olaba wadde bino ebizimbe mbizimba naye na projekiti empya eno gy'olaba nti Agro Industries nga tugenda into agro processing nga tugezaako okulaba nti twongera value ku birime bya bannayuganda okutwaliza wamu ocreatinga demand y'ebintu bino tubitunde mu mahanga ag'ebweru, mawanga agatulinaanye, as well as tukole kye tuyita import substitution. Tukendeeze ku sente ze tubadde tufulumya mu ggula ebintu ebyebweru ng'emu tusobola okukola ki obikolera wano. Ekyo mudda tubeera tulongoosezza mu nsawo z'abannaffe bannayuganda. Nze kamwa kwogera nakwata obuwumbi 2 nembuteeka in a research program in agro processing and value addition. Nekwata ggwanga lyattu Uganda nendividinga into 10 agro zones nga ndidividinze okusinziira ku birime gye biva nti eno soroti simusimu nti wane waffe mu Buganda tuyina maize, tuyina okusinziira nti ate wogenda mu west tuyina livestock. Naye nga ngambye nti singa buli zone tugiwa a robust integrated agro processing plant tuba tusobola creating a demand y'ekintu abo abantu. Era njagala kuzimba 500,000 metric tons silos wali ku Entebbe Road nga kasooli naye naavudde miti ya naavudde nsobola omuterekera abalimi oba ne mwongerako value ne mutunda kuba nagenda okulaba nga bannayuganda bannaffe wano ddala mu project yali nnene nnyo. The entire project would cost up to $1.2 billion because buli integrated agro processing plant in Uganda $1 billion because each integrated agro processing plant in the 10 zones would require $120 million. Ezo sente zitutayina oba nange ng'omuntu ze sitasobola kufuna. Nensalawo ne ngamba kanzira we get down with the pilot project. Era gye natandiseeko gye ne mukola ki gye ngezaako kukwataganya. Naye nga mweyo ngenda kuba nkoze cold room ngenda kukola 500,000 metric tons of silos nga zisitowalinga maize. Kyamukisa mulungi mwenna mukimanyi nti bannayuganda badde balima tugezenga kasooli naye lwa nsonga season weggwako ne babeera nga kasooli ono bamwavisitinze naye nga tebasobola wadde mutereka storage ebadde problem. Kati omuntu oyo singa obeera osobola omuggyako kasooli oyo enkuba neetamusanga mu lujja muvundiza waka, kitegeeza bantu bagenda kuba bajja ne badepositinga kasooli ng'omuntu wanadepositinga sente mu banka. Kintu kye twagala okukola mudde omuntu abeera afunye income ate nga n'eggwanga likulaakulanye. Osanga mudda singa tukola ekintu kino
nga bannayuganda tucreatinze demand y'ebintu bye balima tujja kuwaideninga ne ku tax base kuba kitegeeza gavumenti etakisinga ku muntu ayingiza abantu bano balima kati abantu balima mmere yakulya naye balima ebintu bino ne tujja ne tubibajjako omusasula ka income kati ka income ako osobola omuteekako omuki omusolo nga gavumenti wamma nakola research India Thailand naye mu kufumiitiriza nze ng'omuntu nafumiitiriza Katonda nansitula n'anteeka wantadde era alhamdulillah mwebaza owali Katonda buli kimu kikola kiyinzika nene ngamba nti obulamu bw'ensi buno tubuwangaliramu bbanga ddene sirina kyensobola kukolera eri ggwanga lyange kati nengezaako okufumiitiriza ku ggwanga naye ate nze sirwa byabufuzi sijja kwesimbawo nendi musajja musuubuzi kati mu industry yange ey'obusuubuzi kikyensobola okukola wammanga okulaba nti nteeka ettaffaali ku bannayuganda bannange okutwaliza ewamu n'eggwanga lyonna toli wa byabufuzi togenda kwesimbawo olina bwewagira ekyo kirala kuba that is something that is personal naye nze ng'okutwaliza ewamu mpagira gavumenti eri mu buyinza saawa eno lwa nsonga omuntu atamanya gy'ava tasobola kumanya gy'adda. If you can't appreciate your past, appreciate your presence, then you don't have capacity to determine your future. Nze buli kyenkoze nze nazaalibwa mu 1984 kitegeeza nazaalibwa ku regimu eno nkoledde ku regimu eno nsomedde ku regimu eno ngaggawalidde ku regimu eno obutawagira regimu eno mbeera sifuuse mulalu ate bannayuganda bannange mbadde nsaba mbalage nti nze Amisi Kigundu we bansobodde okukola byenkola ku regimu eno naawe senfuka oba matovu mwenna oba alina yutwe oba okero mwenna musobola okukola ki okikola kubanga mukulu Amis Haji by'obutebenkevu n'ebyenfuga y'ensi bikwata nnyo kummwe abakozi ba ssente. Politics bwabeera omubi business tezijja kutambula ndowooza naawe ekyo kimanyi gwe gye tugenda olabayo bw'otunula bw'olengera mu maaso bwe tulina galubindi ne gye tugenda olabayo mu by'obufuzi. Saagala nnyo kuyingira nnyo mu bintu bya politics kuba I'm not a politician, I'm a businessman. Naye nze buli kyenkola nkikola within prevailing realistic circumstances. Era wali wammanga wabadde oyogera ku bwavu n'obugagga negamba nti ekisinze okulemesa bannayuganda bannaffe okugenda mu maaso lwa nsonga tebateekayo bwongo kufumiitiriza kwezi ensonga ezibeera zibali mu maaso mu butuufu bw'okufumiitiriza n'ozitwala within realistic perimeters ne babeera nga bo batambulira ku presumption. Osobola otya okufuna solution ku kizibu ky'otamanyi? Omuntu bakebedde nti oba olina obulwadde weewo tibakeberedde mu ddwaliro kale tugambe obulwadde obusinga okuluma abantu kati tibakebedde olina siriimu ate nenkusanga mu ssabo ng'ogenze kukulagula Katonda nti kiba kya bwenkanya ate nga obeera okkiriza nti bannange kati ndi mulwadde ogamba nti kantandika okumira ki eddagala. So abantu singa bategeera obuzibu bwabwe mu bulambulukufu bw'obutegeera kijja bayamba nnyo okufumiitiriza ku solution gye balina okukola okulaba nti bejja mu mbeera gye bakola ki kibalimu. Munadde yakayingira wano ine kiba kyogedde kyadde kyakwawula bintu bibiri okuba ne ssente n'okubeera omugagga. Kigambo ekyo kyankutteko nnyo nolwokuba kigambye nze kane bannange bendi nabo wano njagadde okituwe mu lwatu kiki otegeeza omuntu okubeera ne ssente n'okubeera n'obugagga? Bannayuganda bannange actually omuntu oba otandika okukola olina okusalawo either onoonya ssente oba onoonya mugagga. Omuntu yenna asobola okufuna ssente. Bano abaana bawulira nti akubye eddiiro oyo aba afunye ssente aba tafunye bugagga. Waliwo wakati w'enjawulo wa ssente n'obugagga. Obugagga butambula n'ebintu bingi. Obugagga butambula n'okufumiitiriza, obugagga butambula n'obukkakkamu, obugagga butambula n'empisa, obugagga butambula n'obwetuwaze. Kati abantu abasiga ero ojja basanga era mwegayirire nnyo Katonda nga wooba omusaba obugagga tomusaba ssente. Ssente zireeta amalala,
sente zireeta buli wolaba omuntu nga yeekuliza nnyo ku banne bawangaliramu manya kibayita okujooga ebyo manya oyo ayina sente talina ki talina kuba obugagga bakola bukole ate obwavu kintu kibi ffenna tumanyi sente banoonya nnoonya tewali muntu asobola kuyita mu ttanuulu kufuna sente na bugagga ate n'azikanyuga n'omulaba nga atandise ekyo tekiba kya bugagga ekyo kikolwa kya muntu just ayina sente kyova olaba ebiseera ebisinga sente ziggwawo naye obugagga tebuggwawo nze obugagga bwange nga hamu temulimu nakivuba ono gwennyina nti amaka gensulamu nti oba zamutawaaza ebyo bisobola okukeera ku makya ne biggwawo nga olaba Katonda watugezeza n'obulwadde bwaki bwa coronavirus newe embeera nnyina embeera gye nnyina ey'okufumiitiriza ku buli kyenkola n'engeri gye neetwala mba nsobola okuddamu n'ennoonya ebyo gwe singa bakwata ebintu byange bye nnyina ne babikuwa ssaawa eno ofuuka mugagga hamu ayawuka nnyo n'ebyomuyita ebyobugagga by'ayina hamu mulala n'ebyobugagga biki n'ebya sente bikola sente birala era bwe mbikwata ne mbikuwa olugwa baafuuse ki naleka kula ekirala era bwe bikwata n'obimpa era mpola mpola nzirayo kuzina ziwansanze nazo nanti kibayita sente ziggwawo kyova olaba nze nnoonya bugagga nze sinoonya